Yes, Redzone TV kuwali, webali kubanga, ochago berira yuna jyo sinziro kubanga jyo tulavira chokola cha mutawana nyo gwe atambula na fe kumukutu ogwa Redzone TV, nyongiro kubanga mkwebaza na watana kubanga wa subscribe inga, nyongiro kujukiza ntikira, wansawola bichigambo subscribe chikuateko kwata kade aka notification na vilinga to missinga, nsonga yonna njagala kubanga mkulaga Robert Chagulanyi Sentamu, olunaku olwaleero yavuddeyo na ategeza nti agenzeko mugwanga area South Africa okubeera nga sisinkana bana Uganda abawangalira saidi yeyo bwatuuse era ayaniriziddwa ngera bwoyinza okubanga okisuubira mu ssanyu ery'ekika ekya waggulu era njagala nsooke nkuwe akatambi kano then oluvannyuma nzije tubeere nga ate twogera ku nsonga endala wabula nga siraba kubanga neeyongerayo atanaba kubanga osubscribe nga nyongera okujjukiza n'okusaba nti kkirira wansawola ekigambo subscribe kikwateko kwata kade aka notification obeere nga tomisinga nsonga yonna kikino ekibaddewo nga Robert Chagulanyi Sentamu ayingira eggwanga erya South Africa. Kale echo chechibaddewo nga Robert Chagulanyi Sentamu ayanirizibwa mu ngeri ey'omutawane nnyo ng'ayingira eggwanga erya South Africa maserengeta galuka lwa Africa gyagenze waliwo abana abadde babite batandise obiti obeka kyayinza okuyitirako e Namibia kuba nakugamba Namibia eri kumpi n'eggwanga erya South Africa era baawula ensalo teweewuunya nga Robert Chagulanyi Sentamu yeewuubyeko ewali Ssaabasajja Kabaka tujaga kuwa bugana banga bwegazze nenga wetwogerera Robert Chagulanyi Sentamu ali mu ggwanga era South Africa gyagenze okubeera nga ate asisinkana ku bannayuganda abawangalirayo saidi eyo n'ensonga endala zonna nga bw'anavaayo n'azitutegeeza naffe tujja kujja tubeere nga tubikutegeeza obitegeere byonna nga bwe binaaba bitambudde. Robert Chagulanyi Sentamu wabadde tannaba kubanga asimbula wabaddewo ebigambo ebigenda maaso mu ggwanga Uganda waliwo bitatambula bulungi naddala mu bitundu eby'omu Lubigi abantu be bali mu kusenda abantu bali mu kwekandagga ebintu ebigenda maaso si byangu wabula bwabadde tannasimbula agenze ku mukutu gwe ogwa Twitter n'ateekayo okulabula era n'okutegeeza ekyo ekigenda maaso mu Lubigi okwongera okukakasa nti akimanyiiko bulungi nnyo era n'agenda maaso n'ateekayo ekiwandiiko kino kyengenda okusomera agambye I have been following with the shock and the concern the ongoing demolition of low income earners houses in Nansa na Lubigi ostensibly because they were built in a wetland ntimbadde ngoberera ebintu bino ebyewuunyisa ennyo ate nga binyiiza ebyabannayuganda abasangibwa mu kitundu ekya Nansa na Lubigi nga bano babadde boonoonebwa amayumba gaabwe n'ebyobugagga byabwe
mumbeera yabwe yekinaku bebabadde batuuseeko mu kaseera kano nga babikoze babitaddewo ntegeddeko nti gavumenti ebadde etandise enkola eyokuba nti oba eri mugenda maaso n'okubeera nga eyonoona amayumba g'abantu bano mu Lubigi era alaga wano nti akitegeddeko bulungi ennyo era abagumizza nti agenze okugenda ng'abadde amaze okubeera ng'akitegeera Robert Kyagulanyi Ssentamu oli ku Radio TV kakati njagala kubanga nnyongera okusomera agambye many of the 1000 plus victims now left homeless had stayed on that land for decades right under the nose of the regime until it just abruptly woke up and razed their homes without warning agambye nti abantu abasinga obungi ku bano abasukkane mu lukumi nga bano amaka gaabwe gasendeddwa ebyobugagga byabwe bitwaliddwa kubanga abasenda bamanyi n'okubbiramu ebintu ng'agamba nti babadde ku mataka ago nga gavumenti eno weeri ebalaba era babaddewo emyaka gyonna wabula gavumenti okeera omulundi gumu mu ngeri eyakibwatukira nejja netandika kumenya bumenya ng'ate n'abantu bemenya oledi babaddewo nga gavumenti yeefuga gavumenti eri myaka egenda myaka ana waliwo abantu abamazewo emyaka egiri mwana mu etaano nga wanalinga abuuza mwabakkiriza lwaki okubeera nga bagulawo ne basengawo ng'ate mukimanyi essaawa ejja kutuuka mubeere nga mubamenya Robert Kyagulanyi Ssentamu ye message gyali mu kubanga ayisaawo ku mukutu ogwa Twitter n'omukutu ogwa Facebook wakati ng'ali mu ggwanga erya South Africa message gyenjagala okubanga ate nkutuusaako obeere ng'ogifuna bulungi nnyo gwagoberera omukutu guno ogwa Red Zone TV uliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ebirala byagasseeko ku nsonga ye agamba indeed It is critically important to protect our environment, especially in light of global warming. However, it ceases being about protecting the environment when the regime singles out the homes of the poor for demolition while turning a blind eye to infrastructure constructed by the rich and regime supporters in the same areas. Robert Kyagulanyi Ssentamu anagamba, kirungi nnyo tubeere nga tukuuma obutonde bw'ensi era kya mugaso nnyo okubeera nga tulabirira ensi nga bwerina okuba nga etambula naddala obutonde bwayo wabula kino kisukka ku kulabirira obutonde bw'ensi n'okukuuma obutonde bw'ensi ategeeza nti bano abasajja bo ekikolwa kino bakikoze ate mu ngeri ndala baleka amaka gaabo abalina mukwano ku gavumenti yaabwe baleka amaka gaabo abalina ssente ennyingi nga bamanyi nti babeetaaga oba nga babawadde ku nguzi naye ate ne batulugunya omuntu wa wansi ne babeera nga gwe banyigiriza ennyumba ye gye bamenya naye ng'abanene kati wano ekizampo gy'oyinza okutwala ye ya Stabex tebagikutteeko tebagimenye naye ate nga Stabex eri mu kitundu kye kimu we bali mu kubanga bamenya abantu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'agenda maaso ng'agamba there are several hotels factories and homes constructed in wetlands such as the one along Yusuf Lule Road Busega Namanve and elsewhere even in Nansana petrol station built right in the wetland with the regime's approval have been spared unlike the homes around them this the list could go on agambye nti waliwo hotels ez'amaanyi factories n'amaka ag'enjawulo agazze gazimbibwa mu ntobazi naddalanga ku Yusuf Lule Road mu ntobazi naddalanga e Busega mu ntobazi naddalanga e Namanve ne mu ntobazi endala okwetoola eggwanga Uganda n'ategeeza nti ne mu Nansana wennyini petrol station emu eyazimbibwa mu lutobazi lwe lumu olw'okuba nti gavumenti yali egikkiriza naye ate yo ne bagirekawo ne batalekawo mayumba g'abanaku gano agamenyeddwa ate nga gali mu kitundu kye kimu Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ayongerezaako ng'agamba these glaring contradictions in how the regime handles the poor on one hand and the rich on the other hand should jolt all of us into action to work harder for a country that will truly guarantee equal rights and treatment for all under the law ng'agamba wanawunzise ng'agamba nti ebikolwa bino ebya gavumenti okubeera nga tekwata ku bagagga wabula esosola abanaku betulugunya abagagga ne bayisa era ng'abagagga ategeezezza nti bino birina okutuwaliriza tubeere nga ffenna tukimanya nti bwe kuba lutalo lwakulwanirira dembe na bwenkanya mu ggwanga Uganda tulina okulwenyigiramu ffenna temulina ddulekera bamu kubanga twetaaga ffenna Uganda eyawamu ate Uganda yesobola otuwa eddembe oba oli mwavu oba oli mugagga Robert Kyagulanyi Ssentamu
bwatyo bwayogedde ebigambo bye olumaze nabanga ate yeteeka mu ddene n'agenda mu ggwanga erya South Africa okubeera ng'asisinkana abaayo. Tuwuliziganye mu updates eziddako.